ngagwereddwa n'abalamuzi abajja. Abalamuzi ba kkooti ejulirwamu bano bakkiriza okujulira okwa Fred Nyanzi ssentamu mwe yaddukira mu kkooti eno nga wakanya obuwanguzi bwa Amwabiza nsereko ng'omubaka wa Paalamenti omutuufu ow'ekitundu ekya Kampala Central. Abalamuzi abasatu aba kkooti ejulirwamu bagambye nti Nyanzi ne bannamateeka be nti baagezaako kyonna kye basobola ng'omusango gukyali mu kkooti enkulu okulaba nga bawansereka empapula ezimutegeeza nti yawa Awambidwa naye ne balemererwa okumufuna. Bwe kiti abalamuzi ba kkooti eno ejulirwamu bagambye nti Nyanzi ku mulundi guno omusango nga guddamu okuwulirwa nti Amwabiza nsereko ebbaluwa ezimutegeeza nti mu kkooti baamuwa Awambidwa abaziyisemu bannamateeka abansereko mukalaza nti Kampala Advocates okulaba ng'omusango guno guwulirwa omulamuzi omulala atali oli eyaguwulira. Nyanzi mu kusooka kkooti enkulu era ng'eri ng'omulamuzi Margaret Apinyi yagiri mu mitambo yali agobye okujulira okwa Nyanzi ng'agamba nti yalemererwa okuwa nsereko ebbaluwa ezimutegeeza nti Amwabidde ng'amateeka g'ebyokulonda bwe gagamba. Wabula ate yo kkooti ejulirwamu enenyeza mulamuzi wa kkooti enkulu nti olw'okugaana okukkiriza ensonga za Nyanzi mwe yali ategeereza nti yali alemereddwa okufuna nsereko nga bandibadde bamuwawo magezi malala engeri gy'ayinza okufunamu omuntu gwe yawa Awambidwa okumutegeeza nti amuwa Awambidde okusinga okugoba obugobi okujulira kwe. Abalamuzi bana abasatu era balagidde nti Fred Nyanzi ssentamu aliyirirwa ensimbi ze zonna zaayonoonedde mu kkooti mu misango gino. Okukomawo mu ssaza Kyaddondo, akakiiko ak'ebyokulonda kayimirizza enteekateeka zonna ez'okulonda obukiiko bw'abakyala olw'ebbula ly'ensimbi. Enteekateeka ez'okulonda obukiiko bw'abakyala zibadde zigenda mu maaso nga olutuukidde olwaleero ng'okuwandiisa abakyala okukola enkalala z'abalonzi kubadde kwaggwanga n'enteekateeka ez'abakyala ku byalo okwekenneenya enkalala zino kubadde kukomekkerezebwa lunaku lwaleero. Ledi eno Kyabase nsajja omukutu guno ogwa 88.8 ledi ey'obujjajja yafulumya amawulire ku ntandikwa y'omwaka guno ng'eraga nti yali ekitegeddeko okuva mu nsonda enneekusifu nti Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni yali alagidde okulonda kwonna kuyimirizibwe olw'ebbula ly'ensimbi nga kaakano kirabikanga kino kye kitandise okutuukirira. Ekiwandiiko ekifulumiziddwa akakiiko akavunaanyizibwa ku byokulonda nga kisiddwako omukono nnyini ntebe w'akakiiko k'ebyokulonda omulamuzi Simon Byabaka Mamugenyi kiraze nti Minisitule y'ebyensimbi yategeezezza akakiiko kano nti tewali nsimbi za kwongerayo nteekateeka eno ey'okulonda. Paulo Bukenya omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda agambye nti enteekateeka z'akalulu kano ak'abakyala n'olwekyo ziyimiridde okutuusa lwe banaategeezebwa nti ensimbi zifunise. Tubadde tukola emirimu egy'enjawulo mu nteekateeka y'okulonda obukiiko obw'abakyala era nga waliwo wetutuuse, waliwo bikoleddwa, tuwandiisa abakyala ku byalo era tutimba n'enkalala zekyo gukomekezebwa leero omulimu ogwo. Naye waliwo enteekateeka endala eziddirira ng'okusunsulamu n'okulonda ate okulonda kuno kugenda kuddiriŋŋana kweyongerayo kugenda waggulu kye tuyita progressive, ova ku kyalo ogenda kumuluka, muluka kugombolola, gombola ku disitulikiti ne kakiiko ak'eggwanga. Ensimbi ezatuwereddwa tezitumala kukola programu eno kugituusa ku nkomerero era ensonga lwaki mu kiseera kino mu kubuuliza kwe tukola okubanga tuwuliziganya n'ebitongole bya gavumenti eby'enjawulo tulabye nga kyetaagisa okusooka okuyimiriza enteekateeka eno tusooke tukakasa nti ensimbi ezeetaagibwa mu mitendera egiddako weziri then tulyoke tubeere nga tukola programu eyo obanga tugenda nga tukola activities ezo. Mu kiseera kino program tujimiriza tujja kubanga tutegeeza Abannayuganda abakyala n'ebina by'obufuzi badde bitegeka olw'okusunsulamu n'okulonda ku byalo. Program empya erongoseddwa mu tujja kuba tugifulumya mu bbanga ettaala eriri awala naddala nga tumaze okufuna ensimbi ezo twetaaga okukola ku mitendera egiddako. Okulonda kw'abakyala kubadde kwakubaawo omwezi ogujja ogw'omusanvu ng'ekisanja ky'obukiiko obuliwo kiggwako omwezi ogw'omunaana omwaka guno ng'era ekisanja ky'obukiiko bw'abakyala kya myaka 8. Kinajjukirwa nti akakiiko k'ebyokulonda kennyini mu mwezi ogw'okusatu omwaka guno kaasinzira mu Paalamenti nnyini ntebe waako omulamuzi Simon Mugenyi Byabakama n'alabula nti obukiiko bw'abakyala buno bwandiremu okulondebwa olw'ensimbi entono ezaali ziteereddwa mu mbalirira y'akakiiko ak'ebyokulonda.
Musaza Busiro banyini nteba abero si muka agezi kolomuluka kwa nkumba mutauni kanse ye katabi mubitundu ebyentebe bagaddawo ya fesi zaabwe bange litali gere nga bagala omuku bakumi bebi alo byabwe Richard Kamoga yakwatiddwa n'addusibwa mukungu jyo mukomere ekigateebwe era balumiriza polisi okwekobana n'omuku batuuze ategerekeseke lya okwine baggalira omukuumi ono. Kinono kyekibadde ekiteeso ekikulu ekiyisiddwa mu lukiiko olw'ekyalo olutudde mu nkumba central okwemulugunya ku mutuuze ategerekeseeke lya okwi olw'okweyisa obubi n'okunyoomola abakulembeze nga lwayitiddwa nnyini ntebe w'ekyalo nkumba central Peter Mponye ne nnyini ntebe owa LCA y'enkumba Moses Mugalula nga ye LCA ey'okubiri era gye luggweredde nga basazeewo nti baggalewo yafeesi zaabwe okutuuka ng'omusirikale waabwe Kamoga Richard ateereddwa. Patia person LSU1 fina office to zigari. Ebi kwa natumi siza wansi, paka Kamoga ngavude mukomera, ngasiwa ebi peria tujozi. Emi akena tukukulikana na ye, yaani, eteka nivele clear nyoli tugamanti. Metuweza hapa emi kone wadu kumi vitano, tuligamu ze kupolisi wa natu genewa la DC, oyave kushalu, alimetuwe mpisa. Chaya manekituwe chio kubiri, sebo polisi, fetuli wana kuwavunyo kusaidi ya mwe. Kubanga bakwata, bakwata wali omwana, etebe ni mtu omusajja oyo ono mwana Kamoga musangwa de gwasoti musangwa mtono nyo nyo niye mudusize nsinde omwana mtu walawo tosa kudira mtu yakwata mwana bamkwata mu December ne mumuta mu January yabale mwezi mulambe etebe naye ono maziba gakatonda muguru tenda kunyaliza tezikoze eki luna kunya mtu wale kitalia kati police tunabesigatia bannafi. Wabula olukiiko luno lwetabiddwamu ab'ebyokwerinda okubadde Giso owe Katabi Saka Mukiibi n'aba UPDF abakuuma ekyalo kino era bano bonna babadde bakola gwa kukakanya batuuze naye nga abatuuze baganyi. Abatuuze mwalonda abantu bano nga mubeesiga bajja kubakolera kye mwagala kubeera mulaba bakikoze bayise olukiiko tugende tulewa ara DC nange ow'ebyokwerinda wendi oba ne komanda wange anaabeerawo ne polisi gimwogerako ejja kubeerawo tukubaganye endowooza kwoku. Okubwa nabanga ajeme dolichiko lwara DC tibamusali dewo olo tunasala ogamant ave mchitundu na isa weno mbade nsaba tisoke tumweye chance mwenite lwara DC sentewe ya tupakubiliza mwongero kukume mirembe enso ngazi na nazita jela ko mkulu Kamoga yakula ofayo kufolisi okubaita ate mwami okui na agende enteve evila la sama nyabwebi atambula nenge visele visinga nti ensonga wezige ndo wa state atonuwa wezige nda mkoti koti yesala o ani alisa wakati mu lukiiko luno omuduumizi w'ebikwekweto bya poliisi ey'Entebbe SP Collins Kyasiimire atuuse mu lukiiko luno n'aweebwa omukisa okwogerako eri abatuuze agambye nti abadde ategeezeddwa nti abatuuze batandise okwekalakaasa ekitabadde kituufu n'asuubiza okuyambako mu kugonjoola ensonga eno. Zeke nyini njagala nkiyimiriremu nja kwetaaga mwami okwi nja kwetaaga n'abamu ku bantu ab'enkizo ntuule nabo neyongereyo tulabe nti abantu mwenna muli ku peegi peegi etya tusobole okulaba nti kino kivuddewo then tutaakirize n'ebirala ebiyinza okugyawo nga si birungi nze kennyini ngenda kiyimiriramu era ngenda gamba mwami dipi sample obuvunanyizibwa kubanga kati na kino mbadde mbasaba ngenda kola nga bwe mbagambye fine tekigenda kubeera marathon naye nga ngenda kikwasaganya ndabe nti kiri ku page era nkomewo wano for that case nga ngamba chairman sabagamba kubanze manye ekigenda okugonjola ensonga eno kwe kulaba nti omutuuze oli akomyewo then at the same time okulaba nti wali kwekikasikagana. Wabula olukiiko luno gye luggweredde nga abatuuze abasukka mu lusanvu batadde emikono ku kiwandiiko nga baagala omukuumi waabwe Kamoga Richard ateebwe bunnambira ate ne okwinti eyefudde ekirala agambibwa nti okutulugunya ekyalo abaviira agende ku kyalo ekirala. Musaza Buddu ba minister bana abava mu Greater Masaka batandise okutalaga district ezikole bendo bende lye Masaka nga baba angula abatuuze ku nteekateeka eya parish government modonga entegeke eno etandikidde Kalungu naye nga abali mu myoga baba ganya okuyingira mu nteekateeka eno. Omusasi wa fence Buga Muzafalu yalina ebikirawo.
Nsubuga Muzafaru tujja kumuba oluvannyuma ko. Kampuni enkozi y'amazzi eya VIP Water yeegasse ku kitongole ebirala okuwagira emisinde egy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka egigenda okubeerawo nga 3 omwezi ogujja ng'eguza emijoozi 20 okuwagira enteekateeka eno. Omwogezi wa VIP Water Segawa Steven agamba nti emijoozi gye baguze bajiwaddeyo eri abatereka n'ekitongole ekyakyaddondo CBS Pewosa Sacco n'asaba abantu bongere okwettanira okutereka bakulaakulane. Fe aba VIP bongere okubiriza abantu okwongera okugula emijoozi kubeera wamu n'Obwakabaka bwa Buganda muza amazaalibwa ga Ssaabasajja ate n'okubeera nateera mu misinde gy'omulundi. Omwogezi wa Kyaddondo CBS Pewosa Sacco Walusimbi Kasolo Beni yebaziza abakulu aba VIP era n'asuubiza nti emijoozi bakugiwaayo eri abatereka n'ekitongole kyabwe. Twebaziza nnyo bannaffe aba VIP Water okubanga bavuddeyo ne badduukira omulanga gw'emisinde gya Bwakabaka era ne basalawo okugamba nti emijoozi gye baguze bagigulidde abateresi mu Kyaddondo CBS Pewosa. Akabonero kalungi. Bannaffe, amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.